Basema ne banyabo ene sawa ya kazigizigi sente muzangu ya kugenge ekitumanga danga sibalindye ekyampangula mwendowooza nanga dana zimana obwongo bwesiba Kuteri abakasusa kabano obulamu babutono nnyo ate mumyufu Areta malogonga kutisa tisove wakagambo gegambye kadde alimirira munno jakola kiwiwa nikambo mulimu gwa munno se osiranya bannammwe n'abamu bagenze magombo mulimu gwa munno ttaku aloga munno omulimu aguvudde obusika mukubyemu akayimba kaabo langira omulogo langira gwe omwana w'abalodi lumiya nga beekimyula nandyoze nandusiŋŋaana ewuli ennyo gyokola obuzi ndwagiro gyalabika so nakuwa namba ya simu ya mundaye kyamalese gyabyamya naye nalinga n'otagikuba mami olina enjejo otwalde kati ngenda kumpewo kulange wonna lirukuyanabombenje asudde neddamu abamunaba omusabandazi akuwa sente okubira essimu ndowooza ojjukira ati nno kaaliko 5 nali ntegese kuwa 10 ekibi yali nzikiza nsaba obeere mukazi mukulu eweegaana ompeereze ka balansi tegwenjagala muwane 10 tegeka okulya ezange omanye abasajja tuli bagezi kati nkugeza obwesibwabo n'omwoyo okuwona akatego okwata mu nsawo obale emitwalo 4 mwaka endoozi endigize Ready
sente z'emmere olina okazana zolemedde ezo mudidinyabo kati onguzaaki nga newange baayuuya onokuwa 1000 mala kulaba olina odduliwa zibibuuda nava ne kumbiya nga nzisonda nenywera guno omwangungu kinyambye nnyo gaziyinsawo kale mmwe munguula lindokosa ekintu bakazi nga nzibwa nnyo naye mmwe ne munswambiriza buli ampitako atekenye embina era mbawe sente sikyateesa kati mbala 2 ita mu bwangu mumpeereze ka balansi mirimu gyammwe giyita byannaku mpeereza kange saagala kusaaga kaweereze nerabira nambe muntu nerabira galina kwata muno omuli 10 laba bwekwata muno omuli akeetaano ng'ate kiro nnyo otandikiremu 5 n'amaliramu emeka gwe nazuwa erina 9 10 nalukuwa nange mala kubuuza ku basajja bannange bwe bagamba nti zirye ng'ozirya akabigamba nti sesema abakyala wange omwami wa balansi wange ndowooza ssebo basebo ampaakange atuwakafwe muwala kaweereze n'ekyange kusikira capati erasene kalera omusajja ngondo bayambala emitwalo 5 songeri yabatoola emmotoka obwobuleesi bima abakyala booba okwana abaolakadde balyabalyawo naye nze kukulwadde yange nze wadoola ye n'obuteeraba nga ndwadde kibijigiryagange abaana akwagala kunatyama katata akasente nkwebaziza butagabbiya kubanga takula siriyirukemi nekubakazeera kikole nga banyiridde otuleso omuntu kasisabya mawulire sonyi eko wetulubya okudde mu nsawo osimbuka wawe kuba endobo wagereza nzija n'okulaba omwami asaba abalina amagazi gwakirizika wamma abakyala nekyakikola sisesemanti ebbaala abakyala bamuli kasesema balansi nze kuyita omulimbo kakasa ntinkoze sente tuuza n'abalungi ku ngado bwe ku bukopi bwekukakasa bw'ofuna omukazi yekanga omwamudde naawe busibu bw'obutalaba oba kukkiriza nandikuwadde akabangada kala tonzibye nkutebuze musajjako obadde ogobakungu gwe mu byaganya okusesema onzibya 10 ate olimera balansi yamumujja bikyatasolwa ali mukuzatyamuleza balansi aganya bw'otogenda kunziba ndayira nakimbugu enziriza sente okwira wallahi kakubeere kunziza tompisa nja kukola ekikyamu matiriri ebyowawola nkuyita kwewusa gyewava obulwa omusajja akuwasa alingakwebesi nja kuyisa obwereere mukulu agomandaze enkwana ekulemye kale tuteese ng'abantu abakulu sekyakabira ne balansi ere gunombe nga nzibazi nyongera kubikula mulalenya basajja bannange omukazi anziba ere gunombe nga nzibazi nyongera kubikula mulalenya oye webalesebo kyabasooba mpona nga nsotya olujja engeri gye nawuleka nga luggule wuuyo yongayoga mu bulangiti matayo yankuba ennyondo eyanno nga sebo kirimbaga nga wankuba ennaku matayo lwatereera nti mu bulangiti yatandikirawo okubanja bintu bambi mukyala wange teyakayona ng'amanyi bulungi nnyabo wange nkyalina taata w'abaana be mu bulangiti nga kasembaana kawuuba muntu mubwe sikungiriza naawe okalaba ng'ate omukazi akema
nga bwakungiriza nti mwami wange guno wandiridde mulondo gwennyini. Nsooka ntuuke mu kisenge ngenda okuwulira eri omukazi akema nga bwatendereza nti Ssaalongo guno wandiridde mulondo leero. Nasooka nekola endowooza nti osanga alootanga n'okuwunga mpunze kyemba nyanguwa nekuba akataala Matayo nakusangiriza n'omumwa lumi akategera wekagoma kudengulu nali ndi ku kitanda mu ccupa nga Kamatayo kattose naddakuze nawulira mbu kaddukira yiyo mwankole. Mukyala wange yanoma n'agenda ng'agenda omutima omuzi n'ekima amanyize namuwendulira kkondo era yansaba sirinyange ewaabwe ekigere bwetyo omwenzi bwe bwandeka muwulu olulukanira lyangalyowana lino ettege gwakyatagala ebyogiro birinda ebyakwakunzi bijjawo ngenze Masaka.